Mukozi akulakulana, mukozi, njagala kubuuzaako n'okukwebaza. Webale kukola, webale kuyiiya, webale kufaayo, webale kulwana, webale kumanya nti ekyo kyatutonderwa ekyokukola, n'ovaayo n'okola, netuyiiya kano, netuyiiya kali, netuyiiya kano, tuyiiya kano. Njagala kubeebaza. Ate abavubuka nembebazaamu akensuso, mwebale kukola. Abavubuka bafaayo ne mukola, tubeebaza. Emizannyo nemugiteeka ebbali nemumanya nti tulina okukola, kuteekerateekera ebiseera byaffe eby'omu maaso. Njagala kubeebaza mwena abavubuka abalwana nemudda omuzannyo nemuguzza ebbali, nemanya nti ekiseera ky'omuzannyo kibaayo, ekyokukola kiba kyakkola, netukola. Olunaku olwaleero mu katundu kaffe kano ak'omukozi akulaakulana, njagadde okwogera ku kintu kya kabamba kyogera mu ngeri yanjawulo. Omulala agenda avaayo n'agamba nti asirika teyejjusa, omulala n'avaayo n'agamba nti yogera byomanyi, abalala bavaayo, naye nga byonna tuli ku kwogera ebintu bingi byetwogera. Oluusi tuba twogera, oluusi tuba tuyomba, oluusi tuba tuvuma, oluusi tuba tulaamiriza, oluusi tuba bingi. Naye mu byonna twegendereza ebigambo bye twogera, ate tumanye naddi lwe tulina okwogera. Si buli wamu nti olina okwogererawo, era si buli kimu nti olina okyogerako. Aa, ebintu ebimu birina okujja tubireke nga situbyogeddeeko. Gwe nosala busazi nti kankireke, ate kirala nomanya nti ah, kati ani ye nga bwakyogedde, nze kansirike, kamuleke yakyogere. Ate nomanya nti ah, kati kino ono engeri gyatakyogedde, kati nze kankyogere. Aye tulina ebigambo byetumanya nti ah, kino wano kansirikewo, wano kanjogere, naye kanjogere bitono. Oluusi twogera ne tuyitawo, oluusi twogera bye tutamanyi, oluusi twogera ne tukonjera ne tumala googera. Ekizibu ekiri ku bigambo bino nti ekigambo ky'omaze okuyisa ku lulimi oba tokyasobola kizzaayo, kiba kigenze nga kigenze. Damage bwe kiba kyakukola damage, bakyakukola bulabe ku muntu, kiba kimaze obukola, oba tokyalina bw'obuzzaayo. Kigambo bugambo kisobola okwonoona obulamu bw'omuntu ng'oyogedde bwogezi oba akyogedde bwogezi, obulamu ne bukyankalanira ddala lwa kigambo kyayogedde, naye nga yadde asobola obutakyogera. Ekigambo obugambo kiyinza okukyankalanya emirimu lwa kigambo obugambo. Oli ng'ayogedde bwogezi kigambo bwati, emirimu ne gifa, emirimu ne gikyankalana, obulamu ne bwonoonekera ddala oba ne bukyukira ddala lwa kigambo kimu. Kati njagala kusaba, bwe tuba twogera naye no ku mirimu gye tubeera, gwe gyokolera, simanyi, naye gyokolera, gyosiiba, gyowangalira mu banno b'oba nabo, buli kigambo kyogenda okwogera sooka okirowoozeeko. Naddala nga tuli mu busungu. Bw'osunguwala ennyo, weegendereze buli kigambo ky'oyogera. Era mu ngeri y'emu bw'oba mu masanyu amangi, weegendereze buli kigambo ky'oyogera. Abantu bejjusizza nagaba nabaddeko ki nga tolina kyewabaddeko, naye nga yayogedde ekintu kyagenze dda, nagaba nange nga ne bwanagamba nsonyiwa, kubanga oluusi tugamba abantu ebigambo nga bya ddala kimuliko kiri ku ye, n'okyogera nomala n'ogamba nsonyiwa. Kati kiri kyomugambye kiri ku ye, kati bwona omugamba nsonyiwa, olowooza kinaaba kimuvudde, kuba anaaba aneerabira nti ekyo wakimuvuma. Ne bwanagamba nti akusonyiye, ajja ekigambo kijja kubayo nti akusonyiye, naye nga mu mutima gwe ate takusonyiye. Ye bw'anaakusonyiwa, bano abalala abakuwulidde ng'okyogera bo banaagamba batya? So nsaba naddala abavubuka, tukyamuka nnyo. Oluusi tuba tulina obunyamanyama ku mibiri ne butulimba, oluusi tuba babiwago ne bitulimba, ne bitukozesa ebitali bituufu, ne bitwogeza ebitali bituufu. Oluusi abamu tuba tunyweddeko ne ku mwenge, ne twogera nga tulowooza nti tuneekwasa kyamwenge. Abantu batugwamu era bamanyi nti ne bw'onaakyogera ng'otamidde, tebajja kugamba nti wakyogeza mwenge. Omutamivu taba agambwa. Ne bw'onoogamba nti ee, kasita nayogedde ntamidde, yabadde naye ampulira nga ntamidde wa, era ajja kumanya nti oyo ekyo yakiŋŋamba, oba ekyo yakinvuma, oba ekyo yakinnangira. Abantu tebeerabira, wadde oluusi ku maaso kuno bagenda ne batulaga nga ababivuddeko, bagenda ne batulaga nga abatusonyiye, bagenda ne batulaga nga abatakitutte nga kyansonga, naye abantu babisigaza ku mitima. Nkusaba weegendereze kyogenda okwogera. Wegende kirowoozeeko, sooka olowooze ku kigambo nga tonnakyogera. Abamu tukola ensobi, oba abasinga tulowooza ku kigambo kyetumaze kwogera nti naye ate obaawo njogeddemu bubi, ng'ate wakyogedde dda. Kati sooka okirowoozeeko olyoka okyogere. Kirowoozeeko, olowooze ne impact gyekinaakola singa oba okyogedde, ate olowooze n'ekiyinza okubaawo singa oba tokyogedde, kubanga ate n'ekyo weekiri. Ebimu tusirika. Kati naate ffe abamu tukyamuka, twezira, tuleetera kamera mu maaso. Oliwo kamera najja n'olyoka oyogera ebigambo. Tulowooze ku bye tugenda okwogera nga tetunabyogera, tuleme kwejjusa. Emirundi egisinga tumalira mu kwejjusa: kale singa saakyogedde, kale singa nasirise, kale singa sazze, kale singa esimu saagikubye, kale naye nga okimaze. Twegendereze bye twogera, tubirowoozeeko, tuwooze ne ku impact gye biyinza okukola. Ebimu oyogera boogezi kigambo kimu, kigambo kimu kiti ne kitabula ekyalo, ng'oluusi obadde olimba, oluusi naawe obadde ku bibyo birala n'ogenda okikubawo, naye ne kitabula buli kimu. So nkwegayidde tufeeyo nnyo ku bigambo bye twogera, tubirowoozeeko, tuleme kuwonoona bulamu bwaffe oba kubukyankalaja lwa bigambo bugambo. Good morning. Gakuweebwa munno kabadde akatundu kaffe omukozi akulaakulana mu puroguramu Omukeeze n'Enkya mu Kyo.